Yes, bannange tukomyewo. Ah, ejjo muzeeyi twafunye abantu bangi, naye kati abantu kye baagala okumanya, oyogeddeko n'aba UCC. Eh, kubanga ejjo pulogulaamu yaffe yatambudde nnyo. Erabikira kyekisajja kyebbalamu mu kwagala ssente, kyekyafuula ebintu kibeetonde. Naye kisajja gwe, singa nakukwata nekkungu ekiro, singa mwajja ewange, singa kisajja gwe oliho yima mu kabuli, singa Balamu. Naye Balamu ayinza n'okutunda akabina, Balamu ayinza okutunda akabina, Balamu ayinza okutunda abantu, because of the explanation I'm getting from UCC. Nja tukozesa nnyo Oluganda. Eh. Oluzungu. Aba UCC baŋŋambye. Aba UCC bagambye oba oyogeddeko nabo? Yes. Ne baŋŋamba nti bo ne byeboogera tebabimanyi. In fact, they have sent me their text. Aba UCC bakusindikidde Aba UCC document? Batesitize text yaabwe, text yaabwe. Bala mu byayogera tebiriimu. Naye kisajja gwe, singa nakuvuma. N'oyo kungu alina ebinnya ebimulinga ebya tulakita, asinika ebinnya kungu bimulinga ebya tulakita. Yajja bwati kuba kungu sente zakubula, famire gyovaamu singa ga kungu, otambudde radio stations nyingi, sente zakubula, kkiriza asinaka. Naye singa nakukwatako gwe kungu, nze temunzanyirangako muntu, sagala nzanyira ku integrity yange. Balidde sente mbu yasayini. Singa nakukwatako kungu gwe, singa gwaji, singa ewama oli mu kabbuli. Nze sisaagera ku integrity yange. So according to these people, bakimpeereza n'okukimpeereza obwo details zaakyo, there is no where they are directing me to apologize. Is not there. What they are saying, which I agree with them, simple matter nti if anybody, not me alone, if anybody goes n'agenda ku radio oba ku TV asayininga document. Eh, ekiwandiiko si kyereeta kya buli omu. Hey, that's what they have told me. What is wrong? Bw'oba nga omuntu agambye ye kiriwo ekintu nagasula mu hoteri yange, naye sayininga nti bweyononamu ebintu ojja bisasula, lwaki otya okusayininga? Kitegeeza gwe wazze kubibba. What's wrong if somebody tells me nti when you come, it is a general direct, kino mukwagala okulya sente? Kisajja gwe, kikwambaza esaati emu busiru. Olina sente naye kikwambaza esaati emu busiru. Kibadde kizi kibbye, kitabudde tabudde, ate yo teriddako. Kisajja kwe, yo teriddako. Nja kugenda ebunyolo nzijeyo lediyo endala, naye yo seriddako. Ŋŋenda kugenda ebunyolo nzijeyo lediyo ng'erikodinga netwalayo, naye eyo sirigiddamu. Okwagala okundyamu sente, kisajja gwe, zotakuta. Olina esaati emu, oyambala esaati emu. Singa abakuba amasuuti buli lunaku, you have got the money. Kati UCC yo yagaiti directive eriwo ya buli omu? Yes. Siyo iwe? There's nothing apologizing Oh. at all, no. Ekitegeeza ekiwandiiko kya UCC baali baki Balamu yekizanya. Balamu ngagalwabwogamu esente Balamu. Naye kisajja gwe, olabye nnyo. Kisajja gwe, oswadde ebunyolo, oswadde buli wamu. Kisajja gwe, oswadde, oswadde, oswadde. Nekyadda mu kungu kyo kuba ebisajja bino mbikoledde nnyo. How much money do you get from me and how much money do you give me? Ebintu bino tebitege kidduse. Kyankubira esimu ekiro, wawona nali nja kubetenta ne munno. So therefore, according to UCC and the document they have sent me, is nothing. Tewaliwo kikulwanaganya Kuki? Kwa UCC. Yes. Ye ekiwandiiko kyayo kiri My clear. gundi was to apologize to is nti kiri ku individuals. Ah, ah, Eh, bali bulijjo ekikulwanya nti ku apologizinga. Yes, kuki? UCC kyegayi tekiriimu. Tekiriimu. Ng'ate gwolooza How? kiri ku ggwe wekka. Eh, mbu disciples of Lwabwogo, disciples muli bakimmwe ayo anentite mmwe embwa obubwa bugenda bulya sente bumu bujja namuwunya mu nyuma obwo obupumbaavu. Disciples of Lwabwogo, it was handled. Kakati ndabajja banyigirize. Omanyi yesterday bamitinze omucanada n'abasuubiza sente, era recording zinziyina. Basinkase omucanada. Kati baki babadde baagala nti omucanada yali agala nze gwabawasa. Aa, program muzijjeko jokemu waliwo oyo ono, omanyi oyo yetanjagalira kudda, yali aguze banzite. Ono yagamba mbu eri Kimirundi is a nuclear bomb. Kubanga siri muwagirako kubwa pulezidenti bwe. But you have done with nze mbaddewo emyaka 10 ate nkyaliwo. After that clarification, I don't have any quarrel with UCC. UCC. Kati ekyo kibalamu kyekibadde kitambulamu amale kuteka amale kumweto genda wetonde kisajja gwe ojja kutunda n'akabina. Balamu ojja kutunda akabina. Balamu ojja kwetunda akabina. Balamu n'abaana bojja batunda akabina. Balamu bakuloge bakulumike. Balamu bakulumike omululu gwa ssente. Ensi ekulumike. Kyekyakitambuza wetonde ffe twetonze wetonde anti era gwe ogenda owunya mu nnyuma z'abantu abo bwowunyamu bwejjamu ssente. Naye never play around with my integrity. I've been in journalism since 1979. Mbadde mawulire emyaka okuva mu 79 and I've never been put in prison of a journalistic story. I've never lost a case in any court of law. Kubanga kyagala okulya sente gwe toddangamu kisajja kino nange nali sikimanyi naye Katonda nyambye nenkirabira ddala kyali ntundidde ne waabo waakyo singa nasulayo. Kuba nothing is there. Ati yetonde ngane singa nakukwatako kisajja gwe because you don't have toyina integrity gwe toyina respect. A person I don't know, but I hear he's a graduate. Naye omanyi bw'obeera mu byekibibbi bajjo tabikola oyo omwana byakola. Kakati therefore, if what UCC has sent me is the real thing, I don't see any quarrel with them. UCC kyekusindikidde kyekituufu. Yes. Tebalina buzibu naawe. No. Ate naawe tolina buzibu. Era you look at it nti they don't want to remove the programs. Aba UCC Tebaagala bagambye kibaziwezi. tebaagala kugyawo puroguramu Kati zo. kino kyambala esaati emu sikwali oyambala amasuuti nga ffe tewalibye n'abaana gwe enjagala gyoyagalamu sente ontunde eyakuyamba obuyambi koledde sente meka kisajja gwe kisajja gwe kolere nakino kyada mu kkungu ekisinika ebinnya bikiringa ebinnya bya twakita ebyola mu kabuyonjo ejjudde toddangamu kumanyira kisajja gwe nkuyamba emirundi emeka gwe naye mbu byagala kuti kyali kinkubidde ekiro mwalifudde. So therefore, if this is the position of UCC which they have sent me, I will not quarrel with them. Tokyalina buzibu na UCC? No. Kuba bakusindikidde What is wrong? document nga bo bali clear. If everybody who comes Buli omu ajja ku participate in the puroguramu talk show alina okusayininga. Asayininga to confirm ti ajja kubeera ki will abide by the By the rules. rules. A senior journalist like me, do I want to fly to the rules? Yes, but what I was opposing is an apology. Why? In the media law, an apology confirms that you did it. You rather fight through the course of law. Gwe kibadde kikunyiiza kwetonda. Ekuki? Ah. But disciples, Rwabwogo disciples, who are they? What entity do they have? Ba disciple ba Lwabogo be baloopa. Rwabwogo disciples. Eh. Kati kino nekigamba kaneetonde weetonde kisajja gwe don't involve me era siina dealing naawe kino kigundi kyadda mukungu toddangamu kunkubira simu byenakuvumya ebitono togiddangamu kungu tolina mukisa kitegeere oyenjedde mu TV nyingi maradio why not rich? Katonda alina we yakugerera zino sente size zibadde zige naye mbakoledde sente meka mu bbanga eri and how much money do you give me? I've created millions for you. Sibasaba na sente mu nze ebiseera ebisinga sente kati ngoyo balamuza ate mbadde nzibawo mbadde nzibawo abantu be amafuta genkozesa gali ameka? Before I come to that program, nina abantu bembeera nabo bwe mbagulya omwenge gwa sente meka? Nothing. Ate n'abaserikale bange tuddeyo ekiro ya ssaawa 3 nembazzayo ekiro eyo evuddewa. Kati njagala Bunyolo njagala if there is a person who is interested in these programs in those areas of Bunyolo Kingdom areas, I will, we come, we look at the modalities, work out the programs and let them. I can even talk on the phone. I have the money. Ekitegeeza kati gwe puroguramu zo ozizzizaawo kubanga UCC Except eya Balamu. Eya Balamu yokka Eya gyojjeewo. Balamu njijeewo. Endala zo Yo tesobola kuddawo. The rest balwanye nange like epaalo kubanga balina element egamba nti bakubirako obutambi obutambi ne yesterday nga muli n'omukanada nkalina misa ekayina. Nga muli n'Omucanada n'abasuubiza sente next week, kyagenda kusooka kukola ku bamawulire. Nkalina mwe temulina gye mudda, buli bwe muli mbafuna. Ate mbuwa embassies, bwe munantabula nja buwa embassies, nja.